Kwetaba mu kalulu ka LC1 kubanga kitukakatikako. Tumanyi Dr. Tangwa Odoi agenda kulangirira akamyufu gye twandise primaries. Tewaba kitiisatiisa, twetabe mu kalulu kano kubanga kati tulijja eddene, si byakutubba kalulu ne babitafuta ne balonda basenga banneiba babakojja baabwe. Tetujja bikkiriza. Tulina okubeera, tulina okulwanirira obwenkanya. We tunaatuukira ku ssaawa eri nga tusobola okukola ki, nga tugezezzaako okulwanyisa ku gabbi g'ettaka. Tulina women councils, ndabamu wano basekise, bamaama baffe abalungi, kyogamba temusobola kuwangula. Ndabawo wano bi beautiful, ate mmanyi abakazi olumu bagabira balungi. Tulina aka parish, ezo zo eza parish model, banaye babazibbye ne bazikola batya ze simanyi. Kati we tuteetaba mu kalulu kano, ani agenda otulwanirira? Kati tweyambe Museveni, tumuyambe, tumusabe ebikola, atuyambe, ekintu tukiggale mu ngeri ng'eyo. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.